Tuli Kampala Uganda kwetubeera kubanga tuliziganya nammwe Rose Constructions ku 0788 ebeerawo okubanga kuyambako 0788 87 795 obanoonyaako booking ebyokuzimba binyumba yonna gyoyagala bajagikuzimbira bagitereeze. Tuyitiddeko wane Umar Lusemata. Umar Lusemata ono is a kickboxer mukubi wa ndondi. Ono abantu okumumanya ennyo akivudde ku challenge ez'enjawulo zazengawa Gula Moses. Ndoza yomu kubavubuka abana Uganda abasobodde okuvaayo ne bachallenge ku Gula Moses mu bikonde mu kulwanyisa kickboxing. Wadenge mabega kawo Gula Moses yamukuba olwana olusembyeyo. Kino kyateeka Umar Lusemata ku mutindo n'afuuka serebu era abantu bamutunuulira nnyo. Ono mweraliikirivu nnyo olw'okubanga tagenda kusobola kubeererawo mukyala we amanyikiddwa nga Michelle Lamichen. Mchala wa Umar Lusemata amanyikiddwa nga Michelle Lamichen ali tumbo tumbe tumbo si yanga ali lubuto lukuze anatera okuzaayo kaloke de miezi nga musanvu. So mwana mulenzi ono mweraliikirivu nnyo oluvannyuma lwa lockdown yajjawo mu nsi yonna nti enyonyi tezikyatambula ali mwe mu Kampala mwe yasiranira taina wayinza kuyita kugenda ku meeting mukyala we. Ate omanyi abazungu abo baagala nnyo keya naddala tuka ku nsonga z'embuto ezo abayagala bbawe nambeera ku sites kati ali awo mukyala we Michelle bambi ali Australia eyo embeera emufuukidde enzibu ddala. Gamba mweraliikirivu nnyo tamanyi mukazi agendagenda mu ddwaliro okuzaala nga bambi Uncle Umar Lusemata taliiyo. So agamba mweraliikirivu tamanyi kiddako. Ono Michelle Lamichen bamaze omuhanga mulama nga bedeetinga era nga bombi bazannyi ba taekwondo bamuzannyira gundi eno wa Thailand kuba ne Umar Lusemata gyakubira ebikonde bino ensambagera bizannyira Thailand. Omanyi Thailand obuzannyi bwa kickboxing amaanyi nnyo ne Umar Lusemata gyali gyakwasaganyiza emirimu gye giyakwana omukyala ono yazannyira mu side eri y'abakyala Michelle Lamichen azannya ebintu ebikwatagana okubagana ebikonde muganake. Abafumo mwina nga mukuba endondi kati ngumisa akafaananyi singa mwina mbeera ne fight ku lunaku lwerumu ne mudda nga muli defeated buli omu adda azimbulukusa akammonde ani abagenda okujjanjaba munne nfumitiriza nga so Umar Lusemata bamukubye n'azimbye ekifeesi nga n'omukyala bamukubye kati awo kyekibeerawo bugana ago muzannyo waguli risike guno kubanga mwembi abafumbo muguzannya. Anyway bwe gutyo bwe guli mukyala ali lubuto kati tukusabire ssebo abazungu bakyamaye balina keeya y'amaanyi bajja kusobola okulaba eri omukyala ono ne bintu bya insurance ebimanya abazungu babisootinga n'ensonga z'okuzaala kujjanjaba ezo bazanguya ekireese bino bina wena COVID okubanga mutibakyatambula n'okubanga Sematta Umar alemedde e Kampala.